ekika kye bayita band music. Band music ali mu Uganda moka. Oyinza mono onyako gamba nti ku Wikipedia oyinza okeberako n'obuuza nti band music kika kya music kikaki. Embeera nga bwesobodde okubatenga etambula, abayimbi basobodde okubatenga beegasse. Wiki ewedde omukulu Ronald Mayinja, Dr. T n'omukugu bayita Misa Semakula be bamu kubakulira akakiiko kano akagenda okubateeka twala abayimbi abakulira okubatenga bakuba endongo ya band music. Ronald Mayinja nga ekyamaani w'ekibiina kino ekigenda okubatenga kiyamba ku bayimbi abayimbi ebbandi nga tebafunyeemu ebbanga lingi nnyo abayimbi ba bandi bagamba nti bafiiriddwako. Akadde kano nabo basobodde okubatenga beekubira omulanga oba oliawo eggwanga erisobola okubatenga limanya nti bingi nnyo basobodde okubatenga bayitamu akadde kano ebisobola okubatenga biyambye eggwanga oba oliawo nga bagamba bayimbi bangi nnyo bavudde mu band music bayingidde basobodde okuba bayingira ebyobufuzi ne basobola okubatenga bakoze ekyenjawulo nabo kwe kubatenga bavuddeyo. Nega Ronald Mayinja yetoyeza kubatenga weerabira. Ronald Mayinja ekisawe kya band music naye asobodde okubatenga akikoledde bingi nnyo mu mbeera nga bwesobodde okubatenga etambula. Wadenge biddawo tebyenkanankana, Ronald Mayinja ow'ebiseera biri n'ow'ebiseera bino baawukanira ddala mu mbeera eno. Bw'oba ogenzeeko abantu ekifaananyi kye balabiramu Ronald Mayinja okulira ekibiina kya bandi obudde buno, omuntu oyinza kumugamba, toyinza mulimba nti Ronald Mayinja tayagala sente. Kuba Ronald Mayinja abajjukira ekibiina kya United Superstars ekya Chameleon bategeeza nti kyagwa. Abamu ku baali kirimu kati bali mu bandi eno. Ronald Mayinja yakulira band music mu Uganda, mulimu omukyala bamita Sophie Nantongo, vice we ya Aida Mogo. Kale katutandikire Ronald Mayinja atubulire enteekateeka ya bandi eno kubanga embeera nga bwegenda okubatenga etambula. Bategeeza nti mumimbi wa bandi yennaggwe gy'oli bagenda kubatenga bakutuukako. Waddenga ebirowoozo balina bingi nnyo naye n'abasuubiza. Embeera nga bwetambula abamu bagamba nti bakireeserwa Maria Nsimbi ekya Chameleon ekibiina kyamala omwezi gumu United Superstars paka akadde kano kiri ludawa. Wabaddewo ekibiina kye bayita Wuma Okola Association eno ebadde yeetagisa obudde buno bannaffe ye band music mu Uganda bandi kyezirimu bw'oba gw'owuliriza. Nze mbikulekera onaatubuulira kati wuno chairman wa band music mu ggwanga Uganda Mayinja. Mukulembeza kweguli tuli ku band music kacha band kikacha music chemaze banga nga nyimbira bana Uganda. Ebiseera bino twesanze nga twetaaga obumu nga tuva mu band ezenjawulo n'abayimbi basakinomu kasitoba nti oyimba kikecho ekya band music. Mu mbeera bwetu ntusalawo okulonda obukulembeze obututwala under our association by the names of United Band Musicians Association. Kakati netulondo kulembezo obo nga nebanteka mu West Genga ze chairman association yeyo nga mwami Mr. Kisemakula ye muwanika association yeyo nga Dr. T ye general secretary nga Hajjat Sophia Nantongo ye wabakyala n'abalala bangi betuliko nabo ku committee nga tubadde twetaaga okubeera obumu sobola okukola ku bizibu byaffe ebinyiga band music. Aya bas oyinza okwebuuza Ronald Mayinja akadde kano kubatenga avuddeyo okugattagatta abayimbi mu byafaayo byennyini ebya band music toyinza kubatewera bira basajja bauma Lukatumba gye bayita Emitos Fred Maiso bonna basobodde okubate bayambye endongo baleeta emijiji gino egyaba Mayinja nabo bategeezezza kabasobola okubatenga bateekawo ettaffaali mu band music abasobola okubate babayambako okutandika nabo kabasobola okubatenga bateekawo nabo balabe embeera nga bwetambudde. Ku kakiiko kuno kuliko omusajja gwe bayita Misa Semakula y'omu ku bayimbi akadde kano akyaweebwa ekitiibwa abayimbi ba band music. Era bw'oba ogenze ebya music omusajja ono y'omu ku basajja abasinga amaloboozi amalungi ze nasinga mukakasiriza ku luyimba lwe bayita kankutendereze. Waliwo vasa ey'okubiri waliwo yayimbira layini egamba nti leka nkuyimbire oyo mukama terekulira akayimba ako ezo zinoti ezeze waggulu we nakakasiza nti omusajja ono ayimba amanyi bakozesa eddoboozi Ronald omusajja gwe bayita Misa Semakula ate ng'omusajja asinga eddoboozi poomu gwe bayita Joffrey Lutaaya eddoboozi poomu mu noti ezowansi ne muze waggulu bwezimuteekayo ziri eza Misa gye yakuwa mukankutendereza omutonzi olunaku olw'enkya omulanga bulanzi nti yafiiridde mu studio. Wabula nga ye Mayinja Ronald Mayinja kubamu ku basajja ba bandi boogamba nti bayisibwamu maaso Ronald Mayinja musinga kubatenga mwagalako buyiiya bwe n'omutwe kuba kyasinga akozesa nnyo omutwe mu kuyiiya kuno ennyimba zonna zasobodde okubatenga akola azambala
no gama nti embeera yonna gy'ayimba esobodde okubate ng'emutambulirako n'anyumya ng'alinga anyumya emboozi oyinza n'ogikola mu firimu kati be basajja aba basatu mu band music botayinza kubate ng'oyisaamu maaso omukulu wuno Ronald Mayinja akyatutegeeza wadde byonna ebyaliwo ku nsonga zino bakoze band band association eno nebagambye nti yo eri underwoman una tugamba yeah United Band Musicians Association eri wansi wa uma eringa yenene kati mukola association iyo na you affiliate you go under yo bibina bya band le wibanga bimeka kasta mubera under uma you can operate yes era kwe tuva wano tugenda kwanjula akachiko kafene association ya fe eri abakulembeze ba uma kaveko bwe bana batukiriza kajja kuvako ba members nga basatu batulate kachiko ka uma ba members abo basatu bakachikirire aso mu banna fe bano ababandi abasodde kubate bakoze obwegasi gabagalo kubate baleta embeera eyenja wulu mundongo yabwe gabagama nti bakolede banga linji nyo nete basodde kubate bafuna mundongo yabwe Ronald Mayinja una tegeza ebigendera bya Uganda Band Music Association agambe ebigendera bibino binji nyo uliya bwagamba ebigendererwa kwe kukola ku nsonga za band music okutumbula omutindo kwa band music twatandika band yeno studios ezaliwe zaali size nungi kusinzira kati kuzize videos ezi twakola nga size nungi kati bwo tunira studio ezilo tusobola kuzisobola kujigulanga omu nga se kino omu ne ate wetaga banno noga twegate tufune edobozi lya wamu tukwe studio enungi ezijja ku mutindo tuyina ekizibu kya entertainment channel singa tusobola okwegatta bwe kiba nti katugambe church pastor omu asobola okukola tv eyiye ababandi temusobola kukola entertainment channel ne muba nti mukubako band music then ne aya basi ekyo kiroto naye baba katulinde tulabe Ronald Mayinja ategeeza nti bagala okutandika wo tv ng'ekuba band music awalimbi wanono muteka teka yu na jeno seku italo wachi vina chino mkulu kubaita dokitati ne ya sobodo kubatenga yogira binji nye basubilo kubatenga bakola nenga baga mantiembeda anga buwegendo kubatenga etambula band music bagenda kutalaga ebitundu ebyenja uro Masaka Mbarara Guru wayo na ngaba wandika baba kuba band music basobolo kubate bafudobu wegasi obo mugundu newebuza ate uma hiyo ya koletia sobodo kubanga tuteka teke nchi kwa za fezi dako za kulumba mutelevu abebu soga tuja tuleta meeting egendo kulonde mwabama kulembeza abeyo ngabaku watagana na abeno demu west genemba la tulondaba kulembeze bayo ze meeting tugenemu north mwona mwona practitioners aba kuwa bandi music tugenda kubanga tulonda yo ABBA obukulembeze obwenja wu utasuka na kunga kuminanya ulide yembeera bwategeza era Dr. T ategeza tibagala bakoleyo TV bakoleyo ne studio nga zuzi kola band music izoka basolo kubate bayi musekitibwa kya band music mugwanga Uganda baba na bakulu ala kwe kuongera okutumbula mulimu gwa fe guno buyimbi bayimbi ba band music tugongereyo nabana abato abaka jjo kugutandika guyimba basobole kufuna omugundu ogwo fugo twafuna no malivu passion kubera ngo okole ekintu si lwa kuba sente ne lwa kuba okimanyi nti kyobo okikola kigenda kuleta sente kyensuubira nti tugenda kuba ntu bazo kuzimba studios tuzimbye entertainment centers tumaze okutekawo tv station tumaze okutekawo training centers amasomeraga training a music yo ebintu ebyenjawulo museums kinene nyo kino kye tubadde twetaaga akaseera kuva emabega naye nga timu tennawera n'omumalirivu n'okwagala naye kati okwagala nkulabye nga kungi nnyo nti abantu bakubye music ono nga balina okwagala era akoze nti nze sikola nko kintu kirala ono ye music yombadde nkuba aya basi ye mukulu oyo Dr. T naye akadde kano wetwogera abasajja bonna bali mu band music Ronald Mayinja yali mu kibiina kye bayita Eagles nesobola okubate nga kyayabukamu golden band bategeeza erimbi bajjo abasajja abasinga badde mu band music abadde mu music abasinga bagenze mu mmere mu mbeera eyo oyinza okugamba nti bagenze mu mmere si kibi mu mbeera nga bwetambula music abasinga basobodde okubate nga bamusuulawo omukulu Jeffrey Tayo basobola okubate nga ayingira ebyobufuzi abaana b'abayimbi nabategeeza musobole okubate nga mutandikira okwetakulira mu mbeera eno abayimbi ba Aida Mogo Grace Kane mu mbeera y'abayimbi abasinga tebabitegeera wadde akadde kano band music bagala kubate nga bamuzaawo omugongo akadde kano mu ggwanga Uganda tewali kibiina kyogamba nti kiyimiridde ekiyina omugongo gw'emidde ekya band music bwe tuba tugambye bandi ya Frigo bandi yiyo terivaawo myaka na myaka nga tusinzidde ku bannaffe aba Crane band abatandika way back myaka gya 1995 aba Crane band abasajja abo basobola okubate nga bakufuna ekirowoozo nga bakopa abasajja bayita Beatles and the Rolling Stone
nga bifaniriza akabasajja ababangereza ne bagamba nti nabo basobola okubaate nga bakikuba. Afrigo band nayo nejja bwetyo mpola mpola paka akadde kano yemu ku bandi zebawa ekitiibwa Afrigo ze bayita Cream Production nze naawe obiwulira. Omukulu Mayinja wuuno ategeeza embeera nga bwegenda okubaate ng'etambula abagula music tebakyaliwo baagala kutereeza Mayinja China. Olira siroza nti walibaddewo enkaayana ng'ezo kwaffe bwe twatundanga music twakolanga endagaano wabangawo agreement nolwekyo oli bw'aba wagula music n'osanga ng'ate olina ky'otategedde te waloyawo kuba kampani z'abaloya ziwe ziri noga kino sikitegedde loya asobola okuddamu n'akuwabula oba nti oli yatunda music atazeemu n'amutunda loyo yasobola omuwandiikira oba omutwala mu kooti ndowooza nti engeri gye twagaidingibwa edda by law twalibadde tugobera naye tewaaliwo nkaayana zonna kuba tewali ate yaddamu tewali yatunda era tewali agula music ola tuli mukutema mpenda music agenza ate mmaso music gwe twatunda abamutunda abamugula tebalina we mutunda naye nafa abamutunda twatetuina bwe tuongera kumukula kulanya kwanga bo hiyo liimba osigaza kibaita moral rights kiringa bozalo omwana omwana ne bwakula na wasoba na afumbirwa kiri ye mukuru Ronald Mayinja gagaba bagala kutereza ikisawe cha band music akade kano. Band music ya basinga ba muva konga bwe kutegeza band music tugamenti ajude bapo ka mingi mu mbere eyo kubanga abasinga bali mu band music bayingide byofuzi olwembera nti ne covid naye asobode okubate nga alesewo Ronald Mayinja nga chairman ye public ndoze mwina ko busungu nendo zobo sibwa luberera talent kye kisinga obukulu Ronald Mayinja kutegeza talent ya jina no busungu wabantu boba kimanyi mu mbere eyo ka Ronald Mayinja uno ategeza nti embeere ne gyebasobodde okubata batandikawo ekibiina sibya genda ggulu wabula bizibu by'abayimbi era ebizibu by'abayimbi ebibatwala eggulu. Yes, ekibiina kino tekikoleddwa lwa kugenda ggulu kya byabufuzi kya mbeera yonna ey'eggulu wabula tubadde n'ebitunyiga ng'abayimbi ba bandi era ebyo ebitunyiga bye tugenda okukolako. Band music ndowooza munene okumuddira okumugeraageranya ku nsonga z'eggulu olwekyo tukoze okukola ku nsonga zaffe ezitunyigira awamu ng'abayimbi ba band music. Ye mukuru Ronald Mayinja ali mu nteekateeka ya chairman mulamba Uganda Band Music Association Kamilioni yakulira United Music Superstars Association chamale miezi ebiri tukyakinoonya. Ekibiina kino ekyaba band music abasinga bebuuziza lwaki ekibiina kijjudde bakulu bokka ate nga band music abasinga bapokaming Ronald Mayinja wuna addamu waba tebaagala sente lwaki lwataddemu bapokaming mbukulu eno waggulu yonna wazzeeyo abalina okuyigiriza abaana bano kubanga toyisobola kusoma nga tolina musomesa naye buli mwana ali assisted oba deputalized by the young one so bwekinaayitawo katugambe nti okulembedde oba omwaka gumu n'ovaako tusubira nti ono omuto oba ayize twala ekyo kyobadde omuyigiriza mu maaso kyo ntuwete tunagikola tubaga amateeka gagenda ate okukola constitution balonkiza ekibiina nga tebannakola ssemateeka abatwala ne kamilioni yatandika ekibiina nga tasobodde kubaate nga alagawo ssemateeka myezi emeka ne kibula ne Mayinja yatandise ekibiina kya bandi. Kati embeera nga bwetambula Dr. Tuna tutegeeza bo batandise okukola boogere yagamba nti batandise ekisookera ddala tudiringa na ba artists omanyi ba artists si bantu bangu oba dealinga na ba queens na ba kings so nondeddwa okubeera general secretary kwasaganya ebiwandiiko okutunula mu maaso obulamu gye bulaga naye ekyenjawulo nti band music gubayimba ate nze namuyiiyo muteekawo band music is a style of music in Uganda gye tukuba erimu babisa kisamakula ba Ronald Mayinja ba Geoffrey Rutaya bakusaasira basobinantongo mulabi ekaawo banjera kalule ba siliva kyagulanyi yeliste gwaye batistabwa natolo bahaji bona yembeera bwetambudde nalabyeko ku bakyala omukyala gwe bayita Sophie Nantongo yakulira abayimbi abakyala ba bandi nga myukibwa Aida Mugo bwe kubanga kuyimba Aida Mugo waliwo abakyala nga Stabua na Tolo obago bali wadde wa vaisi kati Aida Mugo ayinza gamba atya Stabua ayinza gamba atya Stesha Mayanja. Ayaya ekibiina kino bannange kale uliriza tugende maso musonga zino mukuru Ronald Mayinja twamubuziza jevude ko mukuru bobwe yasobola kubatenga ayita abayimbi side ze magere
Ronald Mayinja uno achayi no busungu bwa Gambia ati awulira kijera kusinzira muntesega inema nyo mulama gumu fenna tuli bayimbi era bino tebirimbi ya bufuzi tebirimbi ya madini tebirimbi gwanga wala fenna twagala kola music wa Uganda. They are people, they are places otusobola okusinkana bwe kiba nti kya kuyimba. They are places kubanga singana nga abayimbi nabayise wange kyalifuse indi kyalifuse personal tukusanze nga bwano buli omwe ne wabera teine uwe mnine wange Dr. Teina netu gaye tufune ekifo ekitugattira wachi so ndoza bukyali badde ekyo kiba better than ye mukulu Ronald Mayinja bwategeezezza bamubuuzizza nti lwaki tewagenda Magere. Bobu wani ya bayite Magere na tegeza nti na yai na maka echo bobu wani echo kubayi taba imbi makage yali abateka kuleve yo wanzi Ronald Mayinja yai na busungu bobu wabula mukuru Dr. Tineva mbozi za lwaki yagenda wa bobu wani agambi mbutebamu yita era abayimbi banji nyoka sitaba amuchikirira sobola kuyita abayimbi ne bagwayo era nawe sobola kugamba nti abaya bayita simanyi songa gye bayitira nenze okubayita ensonga lwaki teyampita kati ate n'ekyo lala tosobola kubayita ne bagwayo oyitako b'osobodde n'oyogera nabo nakati tobalabye bonnanga webali era osobola okubuuza gundi nga taliwo naye tekitegeeza nti tuliwo abayimbi nga abayimbi we are not politicians ife this is not a political association it's an association focusing ku music wafe tuyambiddwa tutya nebya copyright bantu okudamu kutunda music wa Uganda band music yali matundiro okusinga music styles endala okitegera tetuina buyambi a publishers tebakyaliwo ezo zonna nsonga music tachakuyibwa nnyo kubanga tetuina busobozi bu promoting na bichi yembera bwetambula kadde kanibwo bolabe ku bayimbi ba band mu nsonga za musically digital ebintu bya YouTube abasinga tebabitegeera bulungi bobali bamanyira kutwala nyimba na gamba anti kantwalire nava ntwaliroli ntwaliroli enyimba sobola kubatenga zitambula ebintu bya YouTube abasinga tukirize tugane nebola bebyenda gano uliye zi company zenja wulo bakasiu kila che baba kola mumbere eno abayimbi abasinga bakabuka busi nti Spotify internet eno jibaberako sobola kubasasa naba abayimbi bandi abasinga ndoza sizo kubatenga vumiria yimukuru gwaita misa semakula asobodde okubatenga akyuka n'omulembe mukadonkamu ye misa ye walukaga kati omukulu mukulu misa semakula mbadde nsobire kibiina kino yali badde akikulembera olw'embeera ntabadde nnyo mbuvuyo bwa byabufuzi abadde byonna biri bale mu mbeera eyo era ng'akyaweebwa ekitiibwa mu mbeera eno naye Ronald Mayinja mpozi bayinza okuba bamulese nga akatega kabatwala eggulu wabula Ronald Mayinja wuno ategeeza tumubuuzizza nti embeera nga bwetambula abagenda eggulu abagenda emagere n'abajyewuwo emakindye ulira embeera agambye nti byonna bya music actually nze Ronald Mayinja sinze bayimbi bwaba yayise abayimbi am Ronald Mayinja ayayise bayimbi bodde basobodde lwakuba nti sasobodde nange nabadde ate ndi muteekateeka zino n'ekyo volaba nti ate naffe tabadde odde nezina enteekateeka naye nga naye bwaba yayise abayimbi ekyo nakyo kirungi kijja kugamba babbeega kubanga ebizibu ebikyatunyiga bingi byaliwo bikyaliwo bye tuli mu kutemera bamanyitira naye bwe yayise abayimbi ali mu kutema mpenda music yatumbuddwa atya tutya mu muggalo music temana endoza tuzitemera kuba genja wu. Kwa hivyo tuwa tuzitemede kupapazi ya inzo kwa zitemede Magere. Netu inzo kwe sangafe. Netu likumula mwagwe gumu. Haya basi. Beba imbi wa bandi ingaba ulide. Akachiko kano kabade kalunji nyo Dr. Tito Mwisa Mumaso. Pozi. Ronald Mayinja na bambule sakai inzo kubanga katego kaba tuwale guru. Nenda bade nsubino. Mukuru misa sema kula. Haizo kubanga tenga kuliralu na yali bade wano. Haida mogo kubera vice ku Sofia Nantongo. Chicho inzo gamba stabua. Kicho hizo gamba morini na ntume stesha Mayanja kusasira haono wala zewo bunafu neto maiba hizo kwa baine vigendi wabia buwe mpola mpola nenge teka teka yo kubatenga baya mbaba imbabandi mugwanga Uganda mumbere sumulo kubatenga etambula wabula mkulu kubaita Dr. T ya bategeza wagizibe aina yuka albumu albumu mpya eja iranga ya gospel ya gambi bwati nienda kufurumia album majita pamoja kubanga album elimu luswahili atenga nimbulizi ya njiri egumye mitima gy'abantu kubanga nasaze ogenda East Africa band music afurume agende abere mu Kenya bawo muyimi ngomu tosobola kuimba show eka era wetaga ka balala boyimba na babantu okusobola kunyumirwa because people got different tests so babo ya ku kino na ya ku kino so twagala kutanga kutunda music wafe ne mu season nazo nene ndoza ulide abayimbi abasinga babandi babadde tebanda bukanti endongo basobola ojikuba nesobola kubatenga bajifuna mwaka sente kati mumbera nga bwetambula bo bali bali ndi ambivuru atenga YouTube sobola kubatenga ziba sasula mumbera nga bwetambude katona dimanje yakulira kachikako ako kubatenga bayimuse kitibwa kya bandi mugwanga Uganda
byonne byaliwo byasobola okwate nga byaliwo mu musonyiwe. Ronald Mayinja bw'ategeeza talenti eba talenti, ebyaliwo byali byakunoonya sente. Tudde mu ndongo. Atandise ekibiina akadde kano, Association Zivusa Association, agamba nti tebagenda ggulu. Ate ye agamba balina ebizibu. Abagenda eggulu baba n'ebizibu. Kati mu mbeera nga bwetambula ne gataako mbuulire gwe asinga okubimanya bino. Ronald Mayinja. Aida Mugo advice. Abayimbi ba band. Sebo. Abani. Aida Tony na Dimala. Abati kumulamu. Tinguwa wa kontiyo mati ya kuyambu ba band music. Chiba ki jakola. Mwa ba ila ite sisi ya nifuzi ya nifuzi. Inja kugwami na kumbali. Ewa le kuwele. Kale Sebo. Abani te. Sabula. Webalo kutuweleza Muganda wa. Kale. Olwaleero lw'ensoso okufuna omukisa okuyita ku Central Radio naddala nga pulogulaamu yongo okola. Essebo. Yenza sakira nda Nicolas esinzidde mu kitongole mu ggombola y'eryakajula mu lyantondo. Kakati nze Abani wamma kyendeeza. Essebo. Kasita bega ya nekivaayo kijja kola kwandika omukutu. Webale kuliriza. Ye mbeera bw'etambula. Nange mbawagira okukola obwegassi kuba akadde kano obweyagala kufuna akasente ka gavumenti. Babuuza nti mwegasse oba. Ronald Mayinja baba kyababalidde. Niwe kibanga kya kupromotinga band music. Huh? Baina kola nyimba. Halo? Sabula? Kale? Akati nze kyente sa. Naye ku nsonga za Mayinja. Essebo. Aba ni waliwo omuntu gwe nsaasidde. Ani? Mwami minisita akisema kulambadde siramulaba mubina ebintu. Essebo. Naye katusabe nti kireke kubeera kubanga waliwo we yagambidde. Nti aba tugambye ate nga batuyise eggulu tuba tulina omuneera tuba tugenda kuba tuba tunoonyaayo gambi. Essebo. Naye kati mutuufu ye kwa musaasire. Essebo. Kubanga ekintu kino kiyinza okubeera ekizibu. Aida Mugo. Mukyala Maria mundagira amugambe ki? Amugambe ki kitabu wa Natolo Stesha Mayanja omugambo otya mbu Aida mbujamu meetingi? Oba singa afazali yabadde kusaasira. Yeah. Hii kubanga tudda kucha music. Naye era tubasaasire byonna ebya Uganda bibyo naye buli muntu asabire music wa Uganda kuba kyagulanyi kyeyabagamba.